the mist. Tonzije wano ku Delta nsanga ku Sharita's Bridal World bali eri Sharita's Bridal World. It's a bridal supermarket. Tulina buli kimu ekikwatagana n'ebyemikolo ateeka omukolo gwo mu lunaku luno, gowns, changing dresses, kusomesa abaana mbiri, buli kimu. Ate era bw'obeera olina mami eyakolamu oyagala tukyaze ku programu eno ng'olaba nti olugendo lwe tujja kuyambako abakyala balo okubazaamu amaanyi ate nabo bongere okweyongerako. Essimu yaffe kweri ng'otukubira oba ng'otusindikira ennamba. Ate naye bw'obeera wekkiririzamu nti oli eyakolamu ng'otubuliramu naye ebikwatako nga tukuleeta kubanga ekigendererwa kyakweyamba nga ffe abakyala. Tukyalina emmami Mary Mutesi Buyinza. Olugendo lwe mu butuufu nze saagala amalirize oba ggwe ali eyo owulira otya? Munnange ng'oyingira Wannyange ng'ogimaliriza? Nga ngimaliriza era bwe ndamaliriza ne performinga bulungi. Okay. Ne nyingira university. Okay. Makerere University. Wagendera ku government, private? Nagendera ku government. Era mu biro byaffe mu Busoga district zonna eza Busoga yenze yasinga. Yes, yenze yasinga. Nenyingira university ndowooza nali wakutaano nkyakijjukira nali wakutaano mu admission e Makerere. Kati bwe ntuuka e Makerere no waliwo something interesting nti nze okufuna admission e Makerere gwe gwali omulundi gwange ogusooka okuyingira Kampala. Kiki walinayo kubakojja naba anti bonna bewajjanga okuwummulirako eno? Nedda baalimu naye nga nabo bali mu byabwe. Kati nze lwe lwasooka okuyingira Kampala. Biki bye walaba ebyali byawukana n'eri ng'oyingidde Kampala? First of all nga nzija senga naviira wa senga njagala nnyo ebitengi okuva obuto. Kati senga nanyambaza ekitengi naye bwe yanyambaza ekitengi nga ndi katono nanyambaza ebikooyi. Yansiba kyali kyasenga. Kati nanyambaza half peti nateekako akakooyi akatini nateekako ekikooyi ekinene kino ebimyufu nanteekako half peti ekikooyi kintuuke bulungi namala nanteekako full peti zino empanvu ezibeeranga ebiteeteeyi. Kati awo nenkapuka mu kikooyi ne mu kitengi. Kati bwe ntuuka mu paaka e Kampala ne baŋŋamba nti gwe bw'oba ogenda Makerere nti buuza ezigenda e Bwayise ze zijja okuteeka e Makerere. Kati nze bwe nalaba ez'e Bwayise ne banteeka mu bampisaawo paka Bwayise. Kondakita wali tewamugamba? Ne mugamba. Kati bwe tutuuka e Bwayise kwe kumuddamu ne mugamba ssebo nno nze ŋŋenda Makerere ku ngenda Makerere ku university. Kati naga ono tukuyisizaawo omwana. Kati bambi ebiro ebyo ng'okuva mu kibuga okugenda ku university osasula nnusu 2. Kati n'akwata 2 n'abimpa n'ayimiriza takisi n'agamba omwana ono mumuteeke ku kageeti kali ak'e Makerere. Ne bantuusa ne nnyambuka. Naye wali owulira otya ng'oyingira e Makerere? Nawulira ng'obwengula bukyuse. Abaana tebakutunuulira nnyo mu bitengi? Abaana bantunuulira. Era wali we tulabira results zaffe n'admission zaffe nga waliwo abo ba Kampasa abayingira edda Senate building baali tebannagizimba nga zibeera eri ku main. In fact bahanginganga wano nga ku Faculty of Arts awo we babiteekanga. Kati we tuyingira
wenyingira nga baliwaawo kati nga bali ready okwaniriza erinnya lyo Gwani congratulations Gwani nga bakulabira erinnya kati engeri gye nali nkola nnyo debate nga Busoga eyo yonna bamanyi kali akawala akava ewanyanga akadebating ennyo kati nga abamu already bandabako abaalinga mu bibiina ebyawaggulu abayingira edda ne baga ono si ono mutesi gwe oweewanyange oze nti kati omu bwe yantunuulira nantunula naye wait a minute oyambadde ki Omanyi onyumye lugoye lwasenga lugoye lwasenga yampadde ku kitengi kye yatulika naseka naga Mutesi woba ojja ku university genda oguleyo obwambalo genda oguleyo obwambalo obwakabi abaana beeno bambala shorts bambala bu miniskirts bambala trousers eziri tight byoba ogenda ogula agagantu bo tegagenda kukola wano munaffe totuleetera kyalo tewawulira bubi nze saawulira bubi kuba bye yali ayogera ng'ate mbitunuulira nga sibitegeera nga sibyagala paka by the way up to today nze sambalangako jean trouser kijja kwewuunyisa up to today nze sambalangako legging okimanyi namala university nga nze sigenzeeko mwanjenwa nga wasubwa mazima nze saabigenda tebikuaffectinze kati kwagala gendayoko bwe bulamu bwange kwegamba buli omu ntero gamba abantu nti buli omu mu buvubuka bwe alina ekimutwala kati nze ekyantwala ennyo bya bufuzi nga ntambula ebigere okuva e Makerere ku university paka ku obligato ku Kimeeza walina post ki ku university bwe ntuukayo mmalako omwaka ogusooka ogwokubiri wetwabeerera ku HS yaliyo omuwala nga bamuyita Sarah Kajingo ya contestinga ku bwa guild Sarah Kajingo si yali mu Facebook page ya president yes so kati Sarah oyo ffe wetubeera mu HS yawo nempulira ettutumu lya Sarah nenkisalawo mu mutima mu senior 5 nenga wenatuuka ku university ndina okwesimbawo okubeera omukulembeze w'abayizi e Makerere era twasomanga ng'ekimu ku kinsomesa ennyo ebitabo ndina okuyingira ngende e Makerere nange neesimbewo nga Sarah Kajingo bwe yakola ki wakituukiriza nakituukiriza weesimbawo ku posti ki neesimbawo ku bwa guild president kuba mu planning o campaigning oba campaigninga ng'otya era oba ate mu biseera ebyo nga ndi speaker wa UID e Makerere Uganda Young Democracy era eriyo akalango ebiseera ebyo radio Simba ke yakubanga ennyo nga muzeeyi president yagamba aya bas era akalanga ako bakakuba nnyo ebiseera ebyo nze yakulembera kuba nali mukulembeze w'abayizi nze yakulembera okwekalakaasa okwagaana president Museveni okwogera tewatyanga abantu babatandika otya okwekalakaasa anti ngambye nga bw'olaba omwana anyumirwa ebyamasanyu mu buvubuka bwe bw'asituka essaawa 7 ogw'ekiro n'agamba wanendongo mu siriki mwanjenwa wano weenyumira n'atatya kiro yita mu kibuga n'oli naye alina okwagalamu ebyo ebyobufuzi bw'atyo bw'abeera nga tatya kati okwekalakaasa mwakolanga kyawo kati okwekalakaasa wemmala okwesimbawo nembeera omukulembeze ow'abayizi kati culture ezimu eziri ku university tolina kukkirizaganya na gavumenti it's a rule kwegamba obeera out of place president bwayogera ekintu gwe nokkirizaganya nakyo awo tweyita cream de la cream cream
muddira cream mwe abasingayo obugezi mwe abalowooza ennyo kati ate muyingira mubiri n'okusoma ku byafaayo bya revolutions n'osoma ku Thomas Sankara owa Burkina Faso eyali omuvubuka eyakulembera revolution n'atuuka n'okubeera president n'osoma ku biographies z'aba Nelson Mandela ba Mahatma Gandhi ba Winnie Mandela kati n'ofuna muli obuvumu n'oyambazibwa n'otandika okutambula nga owulira nga naawe olina amaanyi agavuunika gavumenti. Wabatandika otya kigambo kye kyabatandisa strike kye bakola wayimirira otya n'oyogera kati ebiseera ebyo of course muba mulina okulaga amaanyi gammwe ng'abakulembeze kati mutegeera nti president ajja kujja ayogere kati mmwe mulina okuteekateeka okumulemeesa nammwe okulaga amaanyi gammwe so kati nentandika okukola meetings nenkola meetings nenga omanyike tugenda okukola nti tetumukkiriza kwogera tayogerera wano Freedom Square faabafuga Freedom Square faabafuga President Museveni ndiye aja ayogerere wano nga ffe wetuli tetumukkiriza kati nga tumobilizinga yali abakoze ekibi kwegamba mukwata ku busonga corruption kino n'ebitabakwatako naye nga mmwe muwulira eggwanga mulyetiise mu maanyi gammwe musobola nammwe okulaga nti wetuli eno university yaffe ne musoma ku ba Muzeeyi Ruhakana Rugunda nti be batandika youth wing ya UPC baali b'amaanyi ne musoma ku Booralo Otunu baali b'amaanyi ne mugamba kati naffe mu biro byaffe tulina okubeera amaanyi mugapima mutya nga muopozinga gavumenti eriko so kati ne mukunga bakiyita okukunga mobilizing ne mobilizing structures zammwe ne mukola deployment zammwe kati gwe gwoli wakukuba nduulu paka kati mwe abagenda osookayo mu State Square mugende mubawe hard time then feka tusinziire ku Lumumba Hall ne mujjanga mubakinga we go muwaga kitegeera kati tugenda okuyingira ku Freedom Square Muzeeyi nga atuuse amaanyi nga bwe gali kati ekibinja ne kigenda we go kumbe ate bino nabyo oyiga luvannyuma kumbe bwe tumaliikiriza pulaani zaffe zonna intelligence nga yetuyingira mudda intelligence bimanye yetuyingira mudda abamu gye bali nabo baba bayizi nga basoma of course government yonna enaatuula mu buyinza amazima erina okubeerako n'abantu ba informers so ne ku university nga kuliko abaakomawo abamu bakola masters abamu bali mu ba students kati kumbe nze nkulembedde ngamba we go abanyanukula we go balina ne uniformed officers nze bekulembedde bakukola ki ate tuyingira State Square kumbe bo bamperekera ntuukire ddala wali we bayita scene of crime abannanga abalala bonna baodongawoto babaliddewo dda ova nze ndowooza bangoberera nze ntunudde mu maaso abanyanukula balala kumbe bali officers bambadde civilian attire baodongawoto be basooka okutwala n'abalala baali babayita Kidega munamateeka mukulu muno kati ye Gimara Francis kati nze ntuuka wali kuba bamanyi nze ring leader nze yakipulaani nze kyonna of course ne batwarestinga n'abamu awo abaatujoyininga ne bakuteeka mu kkomera ne banteeka ku kabangali ne batutwala wandege ya poliisi oluvannyuma ne tuvaayo ne tuddayo
Nenga tobiti ebyo byonna. Muli yeba stage ey'okukkiriza kwo. Yeba stage in life. Obuvubuka bwo kye buba bukutuma okukola. So kati nze obuvubuka that teenage 18-19 nali nnyo mu youth activism, political activism. Kyova ntera okugamba abantu nti buli mwana abeerako n'ekimutwala. Tetulowooza nti ndongo na kucyakala kwokka kwe kusobola okwonoona omwana. Ne too much political activism asobola okukwonoona ne degree n'ogireka emakerere n'otagraduatinga. Tulina bangi nga activism yabatwala. They were baptized with the activism fire. Ne batasobola kuvaayo. Ne baluzinga. Abavubuka beeteeka ennyo mu activism eyo eya politics oyinza bagamba ki? Kuba tubalabye nnyo mu kiseera kino naddala n'abakyala bakyetaddemu ennyo oyinza kubagamba ki? Obulamu bwabwe butaggwerera. Ekintu kyonna kikole out of your personal conviction. Wobeerako remote control akikuyingizaamu ogenda kugwa nakyo. Naye buli gwe lw'okiconceivinga nga owulira ky'oyagala era omala n'oconceivinga regulatory. Eriyo nze over the years eriyo abawala bangi abagolokose nga ntunula ne nga ono apapye agenda kutomera mangu. Eriyo abamu be natunula ne nga no ono kati afunye access mu ofiisi za waggulu. Ono speed gyagenderako tagenda sigala waggulu. Kati eriyo kyenna mastering out of experience. Eriyo mukwano gwange omugenzi Barbara Almadi eyasooka okweyambulira poliisi that activism n'agiraga amabeere wali ku State Square. Namutunuulira ne nga ono bigenda mutama mangu kubanga alina another force emusindika naye nga si yakiwulira. Kati okwepackaging okwo otuuka ekiseera n'obuliramu nga tokyasobola kudda. Ate in life twetaaga okubalansinga. Balance your life, balance political activism, balance spiritual involvement. Nti bw'oggwera ennyo, you end up wasting your life into that. Life is about balancing. Balance your life. Bw'otagi balansinga ogenda kulaba ekimu nga kikuva weeyinga kikutwale kikuzitoowerere nga liringa ejjinja lye bakusibye mu malaka ogende obbire mu nnyanja. Kwegamba abaana beetadde nnyo mu byobufuzi obagamba babibeeremu naye babalansinge. Tokeera ku makya nga the only activity gy'olina okukola political activism. Keera ku makya nga olina ebirala by'okola. Tambuza bizinesi yo. Beerako akantu k'otandika. Obwongo bwazikeko innovation. Obeereko n'ekyotandika. Kwegamba ekyo kikutwalireko obudde. Then odde eno mu byobufuzi ng'ozze kukola interest yo gyeri oba hobby. Eriyo abantu abamu ebyobufuzi okuwakana debating nga it is a hobby. Nga tosobola kimujja. Ayagala n'okugjawo munne. Anti abo baba over immersed into it. Baba becoming obsessed. Kubanga hobby tekusindika ate kutta munno. Awo kitegeeza oba oyingidde ku level ya obsession ngeri y'ekirala ekikwambadde mu bwongo bwo ne mu mutwe gwo nga tokyakikontrolinga. Ebyobufuzi kasita n'olaba nga bitandise okuleeta obusungu n'obukyayi omanyanga kati etandise okuba obsession ogenda mu extremism. Kati fe ababibaddemu okumala ebbanga tumanyi nti oregulatinga. Mukama yannyamba nti nze nabitandika nga ndi muto. Mmanyi bwe sitadinga wave n'embalansinga n'enregulating obulamu bwange. Okolagana bulungi ne ba opponent bo. Weesimbyewo nabo ekamuli okolagana bulungi nabo. Ne mu opposition abasinga obungi mikwano gyange ntera okugamba abantu bwe nti kino kankyogere kiyinza okuyamba omuntu omu. Fe bwe tuba mu studios
eza politics, it is a show. Tugiyita political talk show. It is a talk show. Show ya kuwandula bigambo kuwandula muliro. Show ya kuwandula bigambo kuwandula muliro. It is a show. Era nga bwonobera show kyenalaze bwobera nazo. Yes, music show. It is performance. Kati n'abamu ababeera mu studio ebimu babikiriza byeboogera ebimu tebabikiririzaamu. It is a show. It is a music show. Kyakoze wali si kyali. Kati here is the secret. Ogenda ne mukubagana n'obuzindalo ne mubusaasaanya eri abalina that kind of temper. Kati we mumaliriza noga naye mwana enjala ennuma oba wano waliwo ka restaurant kati olumala naga nte sijangu tugende tunywe chai ne mutuula ne mulya akatogo kamwe ne munyumya oluusi n'akugana okugana naye mute sigwali mu basajja bano nnoonyezaayo eyo ekyeyo obwavu mbadde ngamba nti Sheno kekomewa naye mami tugenda muza weekend ejja amaleyo obukodyo buno bwe bakozesa naffe tulekeraawo okweyuzayuza kubanga bali betweyuliza si byabaliko programu ya mami eyakolamu ekitundu kino ekyokubiri kikomi wano Sarah nejja tugenda kubanga tweyongerayo n'ekitundu ekyokusatu ekyakamaliza oba tunaamaliriza omukyala ng'ayogera ebigambo ebirungi nkwagala nnyo.